Amanya gange mpikira nati Gesuzana ani muwala w'omugenzi Tom Busulwa nga nzalibwa Bulega kyalo Bulega awo mukatawuni muba okutuuka wano ku kibanja kya kitange era obutaka bwange buli mukabaawo era ne muzeeyi wange we bamuziika 1984 muzeero yagula kino ekibanja ne tukibeerako ebbanga lyonna era n'egyo emiti gye mulaba egyo gyonna twagisimbanga ne muzeeyi wange gyonna nga bwe mugiraba emmwanyi mbadde nga nzija nga nnoga emmwanyi era n'emmwanyi kweziri n'ekyo kikonge kiri kyabwe mutuukira abakiraba bakiraba era omusajja Kajubi azze anjiganya nnyo ebbanga lyonna nga bwe nzija bwe nnoga emmwanyi bwange baganya agamba nti abatuuze yabasasula nze tansasulangako ekyamazima bamulimbalimba omwana nti mwana wa taata wange gwe bayitanga Namusisi teyali wa famire yange era newe mbagenda ne mbatuusa ku kijja ebugabo kya Talozo tekuli mwana gwe bayita Namusigo n'amanya gonna kwegali ye bamusenda mwami Musooke yamukwata namusendasenda namuteeka mu gundi namuteekola mu bantu abaliko ekiseera ekyo n'abagamba nti ono omwana wa Busulwa era namusasula sinyise miliyoni 17 n'endagaano hagirina era n'endagaano gye nasinzirako okukwata ogenda Mwero Sifiri okutuukayo nga bajingajinga ng'endagaano egamba bweti nti Namusisi Jida yaguza mwami Kajubi esisa endagaano emu yali ya muluzungu ng'egamba yamuguza ku Galuga nze wano ekibanja kino kyali kya Kalega Kasambwa Silvestine Kasambwa Kalega era nga tata wange gwawo obusulu era n'omusika wa kitange era asigadde nga asasulira ekibanja ky'obusulu era omusika wa kitange natundako Saidi wali eri omulaba giri emiti wali najiguza tata wa Kajubi nze situndanga ku kibanja kyange era tansasulanga nako sikitundangako era obunene bwakyo bwe mulaba bwe kiri era tekikayanirwangamu era muzeeyi bwe yakireka era bwe kibadde tekitundibwangako era siwulirangako nti omuntu yenna ajja akikayanira okuggyako omwana gwe bamufera gwe bamugamba nti mwana wa Busulwa namugamba leeta omwana oyo tamanyi gyali omwana yafa ne Musooke yamukozesa endagaano n'afa era nsale magezi ki agasinga kwago kati aleeta endagaano eya Namusisi gy'abaleeta ensi yonna egisobemu oba mugamba nti nze ndi mubbi wa ttaka oba ndi mubbi nze ndi wa kibanja siri wa ttaka ye wa ttaka ate nze simumanyi Kalega Silvestine Kalega Kasambwa ye yali amanyi ku ttaka era babagamba nti abo be basimangamu amayinja taata wange ye yali nannyini kibanja ekyo ekyasimwangamu amayinja era emmotoka zonna bwe zapaakinganga nga zisomba amayinja obusulu bonna obw'amayinja babuwanga Silvestine Kasambwa abako kintu kya ssanyu nnyo okulaba nga tulaba ku mukulembeze waffe amalawo eggoonya ku bibanja. Amanya gange nze Kayuwa Joseph Kayuwa eddala nze Kayuwa Makabugo ebase Bugabo ffe waffe ninganga musika katono ffe tetutunda bibanja ffe n'amataka neera nze ayimiridde wano taata yandekera ekibanja nga nina emyaka 7 naye yaŋŋamba bayatuyitanga omwomu tebatunda zaabu kyeki yettaka n'ekibanja nze ndi muvuzi wa boda
nesobola kugamba nti ntunde wa muzeeyi wange. Senga wange ono yazaalibwa kitange ddala ddala. Taata wange waalita ono n'alikwata. Nabeerako ewuwe gye yafumbirwa. Ne mugamba nze sikasigenda kubeera wuwo n'okuddayo nkume ebya kitange. N'aŋŋamba okyali muto. Konze ne kye yaŋŋamba tebazanyisa zaabu. Nanga nange onkuumiranga ekyange ekiri wa Bulega. Jjajjaawo kye yandekera. Konze ne tozanyisa bufumbo jjanga n'okuuma naawe zaabu. Kino ekibanja kikyo. Ekibanja kya Kisenga wange ono. Kati ebyo biwedde. Ye muzeeyi. Sijja kuba waziranya minisita n'osonyiwa munnaani. Naye saba okusaba owuliriza ebigambo byange bino mumpolampola. Omugenzi Busuulwa ng'alwadde obuwuka buno obwakajja obwa siriimu. Nali omukazi we emmanga azaala Kajoba n'aŋŋamba muko yali ampita muko yangu amaanyi gampwedde. Netambula nengenda nentuula nga bamwalidde mu ddiiro awo. Owa mukazi we yali mulirwana wange. Nentuula n'aŋŋamba muko olumbe lunnuma. Sikyasobola na kuwandiika. Naye nkubuulira ebigambo bino. Obibuuliranga ab'ekika kyange nga bazze. Ogenze wala. Mu myezi ebiri egiwedde. Wiki ewedde. Emyezi ebiri egiwedde waliko wano? Wano. Wano w'oyimiridde awo. Naliwo. Waliwo walabawo ki? Nasanga bw'ennyumba. Ate esatu egiwedde. Esatu nali sisobola kujja eno naye najjayo bujja. Okay, wakoma ddi okuyitako wano? Wikisinga bbiri. Ate emabegako okusinga awo. Ati twagala amanyiwo wano. Myezi 6 wali otuuseeko wano. Mwalimu emiti nga basaaweeku. Nga basaaweeku. Okay, byo bikomye. Kati omaze. Ebyo mbadde njagala. Ronald Njuki. Ntuula ku mutala guli oguddako gwe bayita Bugabo. Nga ono tuli babbeere tugatta bamaama mwannyinaze. Mu mwaka gwa 85 nwe natandika okwetegereza mukulu wange ono nga bali awakaawo nga bajja awakaawo nga bava wano e Bulega ewa taata. Kakati mwannyinaze ono twajjanga ewa taata wano Busuulwa nga tukkirira wali tuyita wali ewa mukulu Sentume nga tujja mu kibanja kino okunoga emmwanyi nga ndi muto nga n'ekyaki eyo ekyali ya biwempe eyaawe e Bulega nga tujja okulima nga tulina mwanyina ogenze wala nnyo. LC wano atugambye nga court order tenasomebwa wano wali Kibira. Wakirabako nga court tenasomebwa court order. Owekitiibwa RC wano atulimbye oba sikyo? Owekitiibwa yes. Owekitiibwa ekibira ekyo kyaliwo nga kirimu n'emmwanyi. Okay, ekibira kyembadde njagala. Yes. Okay. Waliwo ennyumba? Waliwo ennyumba enkadde eyakoonebwa. Kyembadde njagala. Byobuuzizza minisita ekibanja kino kyabwebwa jjajja waffe nga kimuweebwa maama jjajja waffe yakiwa maama ono era abataka abaliko ekibanja kino baali bakikoneramu amannya. Nze jjajja waffe namulabako era nali mwana muto naye of course emyaka 10 omuntu oba otegeera naliwo bulungi ekibanja kino kyaliwo waliwo myaka 10
Wanjisebo minisita. Tugamba ekibaddewo emyezi 6 kibadde kifaanana kitya? Kibaddewo emyezi 6 emabega. Situation one emyezi 6 emabega ebadde efaanana ekifaananyi kitwala. Sebo honorable minister. LC1 obaddewo ndoza nga kyali kibira. Sebo. Nga order esomebwa. Sebo. Ekyo kyeyayegwedde kyabadde kituufu oba si kituufu? Honorable minister, order bwe yali esomebwa kituufu waaliwo ekibira. Sebo. Omaliriza bwesomebwa watuwazaati ekyo kyokka oba olya kyogattako ku ekyo gattako. Mbadde jasinga nti ensonga z'abana abantu ababiri yogera ezaabwe olutalo luliwo lwa wattaka na wa kibanja kusaidia Nantege wa kibanja ngafu bwe tumanyi mwami Kajubi bwe yajja mu kooti yaleeta endagaano ng'eraga nti ye nga Kajubi si Profesa Kajubi taata we, ye nga Kajubi ye yagula ekibanja kino era endagaano ezo tujja kuziwaana nga yakigula mu mwaka 2014 si 1995 biwandiiko bibye sifo twabikola kati ffenna ate ng'agamba nti yagula ku omuntu gwe bayita Jida tamuleetangako tamanyiddwa kati ensonga awo eri mu kunoonyereza kituufu kuba Kajubi bwe tubeera naye mu byabulijjo agamba nti ettaka lya taata we naye wano ate mu kugula agamba nti so awo wetuliise bukonalewo. Abakulu muyinza okuddayo mu butebe bwammwe. Twebaza olwa side zombi okunyonyola. So that was an error, except minister. So court negenda maaso era abajulizi ne bajja era judgment nekola ki nekolebwa nga office eya political tetwali involved at all in decision making nga abamu babadde balowooza naye kooti yajja nebeera independent nekola ki yasalawo ndowooza n'ensala buli omu agirina. So kama wange ebimu ku byalimu kooti yakakasa nti waaliwo omukyalo w'ekibanja era nga ffe tetulina influence yonna egenda kugamba nti taliiwo kubanga yo yakola ki yatuwa judgment yaayo. So netugenda n'okusalawo kwaki okwa kooti. Mukama wange minisita nzikiriza nkozesa omukisa guno akakisa akatono kenfunye nze ndi mutuuze ow'enkumba ebbendegere era mukama wange nzikiriza nkulaga abatuuze banga ab'ebbendegere abagobwa nga bagobwa CAA nsonga y'emu ya ttaka naye nga kitongole kijja bakozesa engineering brigade. Yes. Thank you. Tweyanziza kati mukama wange akantu kekembadde njagala okuyisaawo okulaba kuba tubaye tulina ennyota nnene ku nsonga y'amataka. Ensonga eno yajja netuuka mu ofisi ya mukama wange meeya naye n'abagayidinga n'abasindika mu kooti yaffe kooti 3 era kooti 3 neekola okunoonyereza kwayo nga yeetengeredde kubanga yeetengeredde era neewa ensala yaayo. Lwaki ng'oli yagambye yandibadde genda mu